Atama tuyenga omukulu Bobiwine bwe yavaayo n'alayira n'agamba nti Jeno Museveni kakolechi kakolechi amafuta tajja kugasima paka ngaterezeza ebyo European Union bye yamugamba. Atama tuchadachi okwekalakaasa kubalusewo saidi za wali mugwanga eri America. Atama tu oluvanyuma la Jeno Museveni okutandika okwogerezeganya n'ensi nga China ne France okubako musimbi gwe bamuwa asobole okubanga atandika okutambuza emirimu ja pipeline. Oli kumukutu gwa PROJOURN Media na gamba video soka nga nojilikinga ate mwatu wabamaze olonoji ulira mpaka lwigwako na commentinga endowoza yo. Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, tuba gamba moli big nyo mwebali kubanga te kumukutu kwe moli. Yes mwatu ensonga ye yongede okwati dadala wansine wagulu abas kwelima okulagira dadala anti jeno yo wediti wabura Museveni kakolechi kakolechi siba kumukiriza kwata ku mafuta ageggwanga eria Uganda. Ate mwatu abaana bekalakasi za saidi za wali mugwanga eria America. Kino kiddiridde okuba nti ate Jeno Yoweri Bobi Museveni yavaayo na gamba nti abakulu abatoto wababa achivamo echokubanga bamuwa omusimbi okutandika okusima pipeline eno nasala una kuatagana naba China. Nagamba aba China bano baina engeri gye bagendo tandika omuyambamu atenga bali abatoto baina okubanga bamu yidirira oluvanyuma loku breaching agreement oba okubanga bamenya endagano gye batesa ne gwange lya Uganda. Kibuhabura kwe kusalawo nadukira mba China abantu be banfafebe basobola okubanga ate mwatu bamuwa ku magezi asobole kwatagana nabo batandike okusima omudumu ogwo gwa mafuta. Kati bannayuganda olwa gafunye ne gabagwa matu ate mwatu nebolekera street embassies za China wali mu gwange lya America, nebolekera embassies za France mu gwange lya America. Abasajja ne batekawo obunkenke n'okwekalakaasa sinzigu ne bagamba tibwabula asaga mwatu teri kusima mafuta mwe abamutekamo musimbi mwe aba tulugunya banna Uganda. Kwekalakaasa kwagende ddala maso na yenga embeera bwetyo bwechali ganomanyi gegomukulu Kyagulanyi Robert Sentamu eyagamba nti kakolatya tajja kugasima. Tulinze tulabe ebiva saidi eyo na yenga oli kumukutu PROJOURN Media likinga commentinga era mwatu osubscribinga.